Kali, mbala msiza ako nyo, mulimitia, mjieba leko. Amanya nze Emma. Tuludo kuli ziganya amo kumare banga. Emboze na jengendo kola, nja kusaba, tuuli ziganye, buuli ziganya mu buntu. Gwe gendo kunyiza, nsabo nsonyiwe. Obata genda kriza mingenda kuogeda, no problem. Na ye, keka nakaseda katufu. Nange mveyo mbeko chenyonyola kubiza hivyeda o. Nsabo kweto ndela buli muntu ye nache nsoko kola. Nsabo kweto ndela bazadebo nabali yeyo. Abako seba mumbeda je yebe byaliwo. Nadala mbiseda bya Januari. Buli chimucho nacho necha antu kako. Bili abili mwesatu. Na mwetaba tukako sente zonaze tuwafirwa. Nsabo kweto ndela bazadebo. Buli muzadde wonna w'oli nsaba okwetondera nnyo nyini ddala. Buli ekyatuukawo kyonna tekwali kwagala kwange. Naye abantu betukulagana nabo si balungi mu nsi eno. Mu vidiyo eno ngenda kwogera ku nsonga esinga okubeera enkulu. Ngenda kusookera ku nsonga ya Eva Kirabo. Omuwala eyajja ku mutimbagano ngayogera ku nsonga za poloti ne sente. Abaluma la video bulungi nnyo n'ebyanyonyola byonna ebyagirimu. Nsaba tuwuliziganye buli omu owulize kye ngenda okwogera step by step. Ngenda kukunyonyola butya bwe nsinkana n'omuwala oyo n'okutuuka bwe twatuuka n'otuuka okukolagana mbyensimbi mpaka ku byaliwo. Etake unalikuuma okuva 12 mwabiri mugumu. I remember we naligulira mpaka lwakomyo juzi wano mubiri abiri mwebiri ngagwako bwatuka yansangira mu season jenali nyine ebizibu bya leba ngabinta wanya abasajja amazo kutankalanya sente za abana ngemini mujuzi jinsumbua bwatuka na mtu wala kutaka me myself na alidaba. So the good thing iti yafune bibye era neto ndida buli muntu yenna yakosebwa because of me neto ndida buli muntu yenna yafuna obuzibu. Netondeda Eva kubyaliwo. I'm really sorry. Kwetondeda whatever happened. But the truth was, nalisi tuwalataka liya mwaloyo. Tela sali tuwalako. Awalide mboze nungaka sojuhide vulu njino jivulasi. Nojitegea nojironda. Kikali kinaba gambie konti, omuntu okubeera omulungi obulungi tebabu yiga. If you're a good person, nize Emma, naturally nema nyiti ni mtu mulonji. Siize chiyige, nti nze. Nimu mbede mbimu embade, yonayona jentambuli demu mkavuyo. Edambade kuna abantu, benyamba gana nabu. No muyamba, ngatula batu ya libu vinyo no kusinga. No stuka noga waika, muyambi. Awo shitegeda. Nti abantu unayumula bayamba abantu. Batono nyo avayo nagaba senteze. Oba na ali saba na kuu. Oba na labili ya madwok street. Ngaize chiyige. Eno libu mulaba ngaize chiyige. Chimule medela. Spice ya nokubanga agenda agaba sente na yamba bayambye yo bameka batayamba iro gende kulabanga spice naturally yoyo nje wakade kakamka ina sogant kantu aleke enkaga njigabira omuntu ono bane bano baberewo okuyamba mutima gozalibwa nago gukuberamu njo mutu bane milioni na gamba asijaga bakade 10 nje jikula mpoloti oli na gamba anti eno milioni kanjo bana kubajirie kanjo batayina bali. Yeka cha chimusha nyusa. Mama fino kubanga gaba sentezo. Tazi gaba kubanga alina nyingi. Ye live example jatiso kutegela fena. Ndi. Omaka gugu wako nga gabibu kadenga bibiri. Miyo ni bibiri yezo. Mu Uganda. Tomanche zikoli. Na wabamu gaga ngato gambo naku. Ngo ina miyo ni bibiri wathi. Nena wako gamba azigabi. Chechimuka kanyomu yunga mama fino kugaba ezo senti. Ye cha chimusha nyusa. Ela cha chimuze nguru. So. Giving. And loving is a natural thing. Nchomuto kuwa, kubanga agaba.
bakubaga banga inabye anonya bati okugaba naturally obubero muyambi chikubera mbubezi na yaba tukulaga nabo si balunji munsene akasera ke naitam obake mpisem kabla okate mfe natukake kisera nga jagala nzuke nga yufude kerebuka zikumacha baambike nti ah omya yafude ngoku kwetani kutya nokupirede nokunywa obutwambutya nga jagala kerebuka zikumacha ba bagamene ali ko mutima nga ndi mbuli ne base oba nakola antia like kerebuka zikumacha nga I'm a dead guy kitegera natuka nembera nga netya nimbantu nga netya Teddy, erinya okuba erinya kirungi oba kuba popular kirungi ne onaku lwofuna ebizibu lwomanya nti okubeera popular kintu kibi byantukaku mbasaba I deserve a second chance ng'omuntu yenna mwana omukisa nange embeera omunsi nkole kusobulamu sina nyo chakubaga machisinga kawo kuja kubaga nti mukama ayongere okubaga bilira mwebalire ddala